Ladies and gentlemen, mugamba mutya amanya wampita omulangira Suna ndi wano n'owakabi Mati Timato omuzirangabi nesi nyokulabako kale sewo ngule samanyi amanyi olina ogaleeta kasita gabanga bwe gali ate n'ekirala tozanyiranga ku maanyi g'abantu bantu power nsijja abantu sijja boogera mu luzungu abantu babayita bata bantu power abantu babasaze okwagala bakwagala abantu bannayuganda kyembaagalako bwe baga nti tukwagala tuba tukwagala kati bannayuganda saawa zino bayina be baagala ne be bataagala oba bakwagala lusuusuuto omanyi waliwo kino nti ebiseera ebisinga obuli musobola okwesimbawo n'abantu weesimbyewo n'omuntu naye olw'okuba oli bamukyawa gwe n'owangula kati kankubuulire bakulaze tululaavu kankubuulire ekintu ebikwatagana ku mbeera y'ensi ne bye bitabamu tululaavu ne bibaamu kajanja era bisigala bikola kuba kwagala kati kwagala entertainment bannayuganda gye bataddewo nze ngisaamu ekitiibwa abannayuganda mwebale kwagala muntu alwanirira kitiibwa kye muli basajja n'abakazi banjawulo nnyo era balina okuweebwa ebitiibwa mutuleetera nnyo ebijanjaalo njagala birondamu kawukuumi bisobole otuwoomera twagala kujjamu kawukuumi mu bijanjaalo ate kankubulire Mati ensi munaa ate munaa abantu abakyusa ensi babeerawo nga bazidoolo nganze bondaba zidoolo waabwe abantu abakyusa ensi tebaba bagagga n'ebikolwa byabwe tebabifunamu ssente wabula ate ensi ne bagikyusa omuntu akola ekigambo kimu oba ekikola kimu ne kikyusa ensi naye ng'ali awo zidoolo oli mu kugezaako bannamawulire kubatiisa tebaddamu kwogerako kigambo kyonnaawe Mati nkuwadde mukisa gwa butikitiki 8 njogerako ekintu nga tonvumye butikitiki 8 njogera ekintu kyonna kyonna nga tonvumye gwe kyofa bwe bakwogereko naye nga boogera mazima tonvuma kubanga bwonvuma olina bonkyaya ate erinnya lyange eryovuma brand eriisa omwana maama jjajjaani Mati kisinga ntandika okuvumirira articles zo z'otukolera nekituga ekiseera ne zifuuka nti abantu tebakyazaagala okukubira obulango obwo abantu batandika okumma obulango notandika okubonaabona mba mbonyaabonyeza abantu abakunivu mugongo bangi besimanyi so obwannamawulire tubwagala mu butukoleko but mubeeko limiti emukoma bwemba sijjeeyo lugoye lwange dukulaga gwe togenda mu wardrobe dujjayo olulaga abantu showbiz kyebayita invasion of privacy webale nnyo respect my privacy oli yagamba kakati kyenjagala okulaga Mati nti nyambadde nze nawe mulondawo neki empale eno kyebisse sikwambula onyambula kuba nina ensonga kinnakibisse naye kati gwe unveiling ekintu kyesaagala kiveeyo kiba kijja kunyiiza ate mu mateeka guba musango lwaki olaga ekyange kyesaagala kikusike so bannamawulire mutukoleko obwannamawulire obuli professional ate ne bunoonyerezaako ekintu nga kituufu mpa 1-on-1 balwale king mbala abasajja bakabi bakola amanya oyo omusajja yabulayo okukyaza Katonda yekka talina kyataakola oyagala akubuuza kyatamanya kitegeere nga bwe tuli wano Mati tuli wadde mbukumbuuza buli kyoyagala omukisa okusinga okwogera era n'agamba mugenda mulaba mwe ng'agamba bagenda omuleta nga tagamba iwadde ekintu ekitegedde Mati n'agamba nanze bwe mukwatako bikonde bigenda kuba teke n'agamba bannange omusajja oyo nze musabira abeere bulungi ye nga kyayogedde kyokka ng'oli agamba agenda mukubba ebikonde tetugamba agenda muloga olina gyaga nti mukama amusaasire simulinaako buzibu kakati gwe munnamawulire weerabisa ku TV eyiyo kennyini bw'oba okola program kirya mu comments zo kati program emu eyanvuma ku TV emu nagyewuunya twasoma comments nga zirimu bino birirya kino ogenda wano olinga kino olinga kiri nina abaana nze bepa credits ngenda kwogera ku bantu abagundiivu era njagala kumanya abaana nze kenyini bakolako 1-on-1 bambulire ebintu byebakola babisomerawo kuba simanyi nti mutuufu banjawulo mbazira tono oyo omulaba twali Masaka nali naye Suna Ben ye nali sinamulaba abo baganda bange ate sere bisinga oboyagala Suna Ben mbazira bwokwate tayi semzingo oboyagala mbazira tono kwata Suna Ben tayi ugase ujja kuleta mbazira bamuzanyi kakati mbazira tono lumu twali Masaka eyo ne ye alika mbazira oyo mayansinga okujukira mwana mtukuze ze nkuze nkaddiye by the way kano kalango nyizo kerabira ntuse emyaka gy'entondo mbula y'emyezi 2 kuba ku Christmas mpeze emyaka edi emyaka gyantondo mubadde naliwo siniya 1 nga boyimba zinyimba kati njukire dda emyaka gy'entondo mugiraba
zinenvi nazikola mu advanced ngenda kutuuka already nga kitegeera. So between me and you nyaka jendimu ya ntondo kati mvume mpola abamunamukadde tunyiga mangu ate bwe nyiga simanyi kulwana sina manja kusiba kitalya period. So nacho mbuze kankubuzeyo lwaki abayimi mugamba olwo wa presenters nga tebali professional kikiguma munonya ki mu shows abo okutuuka okugenda ebifuba byamume mati tyombuze ekibuuzo kiri musajja mugezi tuba tunoonya ki TV ekuba ennyimba zo akubidde agambye suuna tubadde tukuba ennyimba zo okumala lutunama nga kitwagala kukya ya posta twagikoze tosobola gaana omuntu akubadde akuba ennyimba zo omuntu akuwa abagala ate nekirala ekyaddala platforms ezo tuzeetaaga kati omwana nakukyaza ayina emyaka gye nga 18 19 bwe bamalira university awo nakukyaza ku TV wabula nga tamanyi luyimba lwasooka kuyimba nga talumanyi omwaka gwaluyimba tagumanyi nawana nakugamba kozi okyali musiraamu ebyo bintu gye biri ku nneeti ekyo nakyo n'oguma namana gana naye lwaki tofulumya ennyimba n'otandika okunyiiga otandise okumanya nti omuntu wali mukubuuza byakubuuza talina kyamanyi n'otandika okunyiiga namana agamba batugamba oyagala abakazi abakulu novaako wali batugamba kati awo novaako wali kyokola n'owumuza microphone enkadde wansi n'otambula ate oba tokoze ensobi kubanga kiringa omwami kiringa matitisi wa myaka gyo ina nayo soogireka kuli kasajja kakulu ya myaka gyo n'okwata omwami gwe bayita respectinga nnyo tata waffe Lord Fred Sebata ne tata waffe ani Mr. Matovu n'obakwata n'obateekaawo mukyala Mariam Ndagire mami Nanujja mami Halima Namakula abakyala abagundidde abakuze abayimbi abakulu nenga bakyakola amakulu bakulu mu music bakyakola amakulu n'obatuuzaawo omu oba omukubo Mr. Matovu n'omutuuzaawo n'otandika okunyumya naye emboozi y'ekivubuka Mr. Matovu niyo tusikulaba ku YouTube WhatsApp yo toyina ku WhatsApp kati Mr. Matovu otandika omubuuza ebibuuzo ebyo asobola okuvaako kuba si ebintu byayagala okuwulira. Mr. Matovu wali otandika omulere challenge ezisize wafuna wakutandika mwaka ki kubanga byo biyinza okuba nga ebyo tobimanyi era nalabako lumu nzomanyi njogera abantu abalungi abamanyi okola nalabako lumu Kazola nga mukyazizza emboozi nenjiwuliriza ngeri professional amubuuza ebifaananyi bwe bijja jjukira ebifaananyi bulina obukadde kyanaga nti Kazola yatwala obudde natannakyaza mukulu Matovu n'amuggyako obufaananyi bwe ne babusikaninga ne babulongoosa obwedda ne bali ebifaananyi ng'ali ne kojja wange Fidel Lutaaya n'engombe bye banzaala omugezi Fidel Lutaaya amuyita kojja n'olaba nga emboozi enyuma ejjudde so sikugira suuna kakati kayide n'akagato olugato luwanvu kagize kati balina engeri gye beebega obutege kakati ayiguliza suuna akuyita na suuna oyo abo balina tuyita Mr. kuba nkusinga emyaka tuve mu byobuyimbi biki otyanga omuntu alina ebintu ng'oggyeko Katonda ne bamawo ne tataba bakuzaala otyanga omuntu alina ebintu omuntu akusinga emyaka aba yalaba ensi okusooka then ti omuntu ono omulala akusinga ssente akusiba ekitalya omuntu akusinga ssente akusiba ki twogera ebintu akusinga amagezi naye akusiba anti kakubuulire banna between me and you naye nakwata kamera teri muntu afuna ssente nga musiru tebakulimba ne baba teyasoma bagambye nti ebyo bemugamba mukisa mpewo gujirera mugezi waliwo yagamba omuntu nti afuulwa ne his money but easily naye ngamba mukuzifuna mukugenda wali gwamanyi zigenze zitya ozidde mu mbisi oba ozikoze eki gumanyiserezo naye mukuzifuna sente zijjira musiru naye sigambye nti abatalina ssente basiru sigambye bwentyo anti amanyiza abantu bangwata wiwe njogera ebigambo suuna wakudadde suuna no sigambye nti abatalina ssente basiru but ssente zigenda okusalawo ne zigamba ngende wagundi zimanyi nti amagezi gono gataddemu gangwana kugendayo gyali abantu abagumira ebivumo bannabyabufuzi bokka era simanyi lwaki bannabyabufuzi bokka bebagumira ebivumo naye nze omuyimbi nja kutwala mu mateeka
simanyi containing abivumo kwamanye munabe yafuza yaganyo omuvuma era twabategedde banabe yafuzi mwe musasula ba blogger batuvuma omanyi lwaki baba sasula baba sasula mu baba vume kwegamba banabe yafuzi basasula ba blogger amuvume afune public sympathy bamwaka lwaitewo kati baba ba blogger bwe bajje ekintu ne bakireta ne mbayini ba blogger muvume banabe yafuzi bamwe babasasula bavuma babayimbite mu tuvuma olw'ensonga nti ffe bw'otuvuma abantu tebagenda tukwatira kisanga bakikwatira mu nabo yabufuzi ffe bagenda tukyabu kyayi abadde alya ettooka lyakaki akawunga kati munabi yabufuzi ate yabba omuvuma abadde alya akawunga ng'alya ttooke so mu bufunze ebintu ebyo temubi confusing sona omugwana abantu gwe bakulaze onaasobola okucontaininga abantu batuse ne extent egamba nti sooner for presidency 2026 omukwano ogwo gutegedde mukwano gwa maanyi olina wobatadde otegedde kikyoli sinaako comment yonna yadde kubanga waliwo ebintu ebiri very sensitive tosobola kyogera kati nze bannayuganda mpozi nga kagamba simanyi nakyakwogera olw'ensonga nze sina biwandiiko binzikiriza kwesimbawo ladies and gentlemen okujjako nga bannayuganda be bati basale ne bagaa nti natika tugambe gwe mukulembeze tibakola bati zenenjira bwe ndivuga mukakaseera sigana naye bwekuba kusima kwabwe bantu power tosobola girwanyisa singa babasazeewo bagamba nti nze zidolo waabwe vuga enaku bbiri bakkiriza ne bagira bati ate ogamba nja kuweereza abantu ng'oweereza napeereza weewaawo tuweereza nankani kakati okyambuuza tumaliriza endowooza naye nga tumaliriza ntanda ki gy'osibirira bannamawulire bonna awamu va ku bali b'ogamba nti waliwo abali unprofessional njagala ekyawamu basaanye kukola ki ekyawamu kikino mu bufunze ebbanga limumaze mu industry manyi already interview ayogera ekigambo isobola nemanya n'ekibuzo kirina kwera entandikwa bwe tiri very simple be investigative be communicative in a positive way of course no you can give an opinion if you're entitled but tuvuma okuvuma musango gamba nti ennyumba ekirabika si yasuna okusinziira ku nze kyemmanyi nayagala nnyo muganda wange Jonathan Jackson mwagala nnyo eyo mu bantu bensinga okwagala njeko bano baganda bange benkuze nabo watosobola kwagala mukwano okusinga baluganda lwaki mwagala muntu musajja omugezi ne bwaba ayogera olanga omusajja omuvubuka oyo wa musajja sima myaka gye nidandaba mwana muvubuka emyaka gyambazira tona wasatu mu ebiri asatu mu esatu naga oyo ulyanga ayogera ina machiwa we yayogera lumunga ebintu by'ennyumba ebimaze okubaawo kisuuna nkimanyi nti olina amaanyi mu ngeri y'okuwa omukwano gwange naye gana amaanyi nga gasuse nena kunoonyerezaako zuuna mpaka ndabe nga tugenda down ku nsonga eno ebintu bino kituufu ebibyo oyo munamawuli omutuufu olina okukola awadde fair comment so si kuyimirira ne bu make-up bwo obwa layisi nanti lusinze njogeramu olusi ne bagamba nvuma bu make-up bwe babazika n'engoye ze baba balindidde wali ku mulyango ku TV wammwe nga nannyini zazirinze n'otandika okuvuma omuntu eyeyambaza nga engoye ze tebazirinze bulinzi ng'ate za bbeeyi n'omukakkanako tolina kyomumanyiiko bwe mba nabadde nalaze ekibira in fact okumanya omuntu aba awulira nga yayagala kuvuma n'atuuka ekiseera ng'atunudde ku kamera bw'ali n'agamba nti ogwo muti gwa kalitunsi kyokka nga payini mutuufu payini ne kalitunsi bifaanagana byanjawulo niye oli ayimirira kati n'atulaga obuti oli yagamba nti yatulaga emiti ena abantu be batyo okulaba ekibira kya kalitunsi kimu emiti 15 ekya payini oli naga ye yalaba emiti ena wallahi ya mungu basi ze butabika simanyi lwaki zigenda ku stations ejja abantu abo banno balaba kibira golaba emiti egi kitegeeza oli keki kya muto tekedwa kwa mu society ekyokubiri buno obubaka mbutwala eri abo benabadde amateeka ge basibye buno obubaka bwammwe kati twatuwumbawumba abamu kwabo gwe nasembeyo okukwata omusajja oyo mukulu nze omanyi nabagamba amanya g'abantu gali too cheap okuyita ku lulimi lwange kamwogera abantu bategere obubaka butuuke bulungi bamuyita omwami Isima Lubega olakisesi tusuubira ajja ichuli kale kati oyo gw'oyogedde
amagezi gaga bwabanga emyaka gyayogera gyali na musajja wange oyo 58 nga kituufu egyo emyaka tegikyabeera ku Facebook gibeera wa egyo emyaka tegikyabeera ku WhatsApp na TikTok nga oyo ovuma abantu otyoboola age bracket ya age group yo ogityoboola mulimu abasajja abaliyo nga bali myaka egyo nga bw'oba wasazeewo kujja mu line na kyensine kumanya ng'olina bba weesa kitiibwa abasajja tugambeyo nga ba Mr. Alex Mukulu kansubire nti alimu kale Mr. Alex Mukulu kubanga asuseeko naye era ndoza bwogenda ogeraganya age bracket era oyinza okusanga Mr. Shira Gashumba simanyi wawa Mr. Gashumba era yazala Shira mwita Mr. Shira Gashumba Mr. Slip of the tongue nera bebona baba Gashumba sorry about that kakati simanyi oba wali mweje myako bali myaka ja Mr. Sematimba oba simanyi myaka jawe sijako kuba myaka ja Mwami John Segawa bya myaka ja Mwami John Segawa kati emyaka ejo jine ebintu byegikola nga biri machuwa nga byakulabira kulaba nze ngenda kuweza ana myezi 2 nindi cha nafuse da kyakulabirako oyino kwesetinga ekyo kulabirako ng'otuse myaka ejo kyekiri kyenalina ngamba ati boto naweza myaka ana nga totobye kutuuka wano ngamanya nga tonafuna bino natsembya sana ndi mukama akusasire kinali ntegeeza mukama akusasire obifune kuba omuntu botuka myaka n'otandisa okukoyerera gye myaka gye bagamba nti omuntu okoyeredde ekirwadde kyangu okukwata ku mutima kyangu okukwata ensigo gye myaka gikwatirwa pressure kati bw'oba tewatoba mwasatu wano nebigana noyagala ate otebere kati ku myaka gyoyo omukulu gy'ogambye waliwo n'omusajja omulala omwami akola eyo ku Dembe FM naye sijja mwogera naye musajja mukulu kitegeera kati bali mu lwokano olw'okukola obwa buloga nammwe ate bali mu lwokano lw'abakibaga kato banoonya mannya agabalimu okukola eriwa iwala kati baganoonya saawa zino zinagenda najja ku FM n'emyaka 18 ekyo mbazira akimanyira yasobola okyogera bili nawe nina 18 najja ku FM nga nina emyaka 18 mwezi kwanza nadduka musobererezya n'ennyimba kati tusobola kwepangira musajja yakola erinnya myaka 18 gwe nojja onvumire ku myaka 4 kweyagala okunvumira nga wonna mpiseewo nga bwempita wali bagamba oyo mulangira Ssuubo oba nina oluyimba basirina ate mukimanyi waliwo n'abantu abali blessed ng'okubeera nga omuntu amutegeera tekitegeeza nti yakubye obuyimba nze kasita bamanya tekyetaaga luyimba bwe nakola show ya Autospa mugende ku Autospa munoonyereze mubuuze management show kyekyasinze okujuza mu byafaayo bya Autospa yali ya Mulangira Ssuubo ku Valentines nga tulayineze ebiri tuyingire COVID era genda bakulage contract yange gye nasayininga nabo ekonfirminga nti buli Valentine teweri gyeyo ne bogenda ne milioni 10 tebatukwa yo mukuluse mwogerere mwanyi mukodomi wange nsobola okutera kuwa enamba n'omukubira mugamba njagala Valentine agenda kugamba kino yasula tewali agikolawo olw'ensonga nakolawo ekintu kiri phenomenal manye waliwo ekintu ekiri big naye wabawo kiri phenomenal eyo sho twagikola nga mu Kampala mulimu omusajja wa Peace Square muganda wange ono Musoga Maro mwagala nnyo omwana omusajja wa mpisa nnungi ng'ali wali ku Mistil Chala Rema Chala Rema ng'ali ku Serena ng'ali mwena konsatienduza y'abakyala nga Salvador alina comedy wano ku Kingdom nono omusajja owa Western ono alina comedy night Alex Mhanji naye alinawo comedy we neze nagoba abantu ku ssaawa 2 ojuza tokyetaaga nenansana zagenda okubeera ssaawa 3 Maddox ng'alinya ku stage ng'abantu bajjudde nakola show biri mu ndo oli n'agamba nti show yali ya mitwalo 5 kweki tebo ya mitwalo aga tebo zaggwawo netutikikitanayo ne butebo ningera nagwa kutwalira ku 5 olina abaana edda ssebo suuna kuwola okutosiba bamuyingirire 12 buli bwe yagamba nti suuna bamuyingirire 12 ekyangambaako siulyanga ku show ya 12 kuba ne kaliyo kitamuyingirira 12 so kati abaana abo bagadde nnyo kintu popularity n'okurisinga mangu munnamawulire yenna kasita ojja mu mulimu gwammwe mu fraternity ogwoze kukola n'oyagala obeere star bikulemye kuba ogenda kuvuma abantu
kuba okuvuma kwe kuyisaawo amangu kasita ojja ng'oyagala kubeera sita ogenda kuvuma. Suuna tweyanziza nnyo tweyanzeege akadde k'otuwadde. Ale sebo nsiimye omulangira asiima busiimi. Ganje nawe oli mulangira. Nange ndi mulangira. Ndi musajja wangabi. Nsemba nga ntumirako bazadde bange oli be yagamba nti baafa gye bali balamu tebanafa. Babeera Mbiriizi. Maama wange babeera balina abantu wa mirundi ebiri balina ekitakyusa wali Mbiriizi gye wali era gye tuziika ne baavaayokko ne bafuna amakanda wali bayitawo kitakyusa ne bagaziwa kuba Mbiriizi si wagazi nnyo gye tuziika tuli kwekanga nnya muzeeyi yaddamu ati naagula ebintu bingi ebyo biwanvu n'abiteeka akwata mukazi we ne babeere naye ate maama wange lerusa amanyi okubeerako ewaabwe eno kuba muntu bw'oba okuzeeyo maama we akyaliyo ajja n'abeerako ayagala nnyo maama we emayirikiti naye ate nze ndi musajja yazaalibwa Emityana emisigi so ndi munnasingo sometime Masaka nziza nkulidde ku mmere Masaka senior njisomedde wano ku St. Charles Lwakakasasa bazira tone bamanyiyo somyeko ne bakazola nali mu senior wano bakazola fuluma senior 4 ni Mr. Chagulanyi omuyimbi nabalabako mwere somero so mu bufunze na nkuutira omwoyo gwange n'ogugwo gwandaba nti obuntu mulamu n'okweyisa obulungi kyekifuula omuntu ow'amaanyi. Mwe baana mmwe benaleetedde okugenda mu bifo ebyo ebitali birungi bisaayagadde nange siina nnyo kyakubagamba kuba nalwana nnyo tukwatagane ne mulema wabula nze simanyi luyimba lwe bayita sonyiwa atakwetondedde ttayito gye nzadduwa. Kale sebo tweyanza nnyo tweyanza engeri ez'emmaatitti